Omusomo ogutegekeddwa ab'ekitongole kya Dynafarm ku Bulange Mmengo gugendereddwa kutumbula bya bulimi mu Buganda nga gwetabiddwako Kattikkiro wa Buganda Engineer JB Walusimbi ne baminisita okuva mu gavumenti y'e Mmengo. Kattikkiro abuuliridde abavubuka mu Buganda okulekera okutunda poloti zaabwe ne bagulamu boda boda. Bebaana baffe okugenda okutunda ettaka eyo ne bagulamu boda boda ne bajja mu Kampala. Ekyo kinnumira ddala. Kubango yusingina ni maitaku mga station haka mga masinginga kumidamba inga wali ya ugobi na kubizi tiwali uba sabazi abawabu denti bazirimireko oboku ziru ndirako mwita mkulimoku ato izi ukukola ugrunje nyo okusinga ugenya ugrunje umulimu oluvanyuma abadainafam bakwasiza Kattikkiro etulya Ssaabasajja omukungu wa Dynafarm Justice Rutaya Muhanji agamba bwati nga tutusa egwanga lya Uganda egwanga lya Uganda nga tuyitira mu byokulima kubanga opportunities weziri e Kenya tebaina mmere e Sudan tebaina mmere e Somalia tebaina mmere Africa yonna juzi nabadde n'abantu bava kwomo nga baze kugula wano ebijanja kunoka yero ti abasubuzi bolesezza ebirime byabwe. Catherine Nabunya, Ibrahim Bwega ne Nanyonjo Shamim bebakusakidde gulire lino Crab Kede TV.